Ssaabasajja Kabaka antumye nnyo okubalaba mwenna. Ate si bwe yeekazanga ayogeddeko naye. Enkya ya leero nga sinnajja wano mbadde njogera naye ku ssimu. Tosobola butamulikoodinga ggwe ng'oyogeddeko naye bwe watuuka olaba omulikoodingira mu butambi bw'ebifaananyi imagine n'ogattagatta obutambi bw'ebifaananyi awo wonna ofuba kkakasa nsi. Okusinziira mu lubiri lw'enkoni era musanyufu nti olujja lwa Bulange luno lujjudde. Kubanga essaawa eno n'embeera gy'alimu yagenda kuwummula na kuliraana byawulirira mu mirembe. Kitegeeza byatawulira mu mirembe bye yaleka eno era kyova olaba Neeri tabikkiriza kusalayo nti bigende bimulambuleko. Ssaabasajja Kabaka antumye nnyo okubalaba mwenna. Enkya ya leero nga sinnajja wano mbadde njogera naye ku ssimu okusinziira mu lubiri lw'enkoni era musanyufu nti olujja lwa Bulange luno lujjudde kubanga mbadde njogera nga mbalaba wano mu ddirisa lyange n'aŋŋamba nti beebale obutaggwaamu maanyi mu kiseera ekizibu kye tuyiseemu. Ebyo bye bigambo bye byennyini. Ate si bwe yeekazanga ayogeddeko naye. Tosobola butamulikoodinga ggwe ng'oyogeddeko naye bwe watuuka olaba omulikoodingira mu butambi bw'ebifaananyi imagine n'ogattagatta obutambi bw'ebifaananyi awo wonna ofuba kkakasa nsi bw'okyawuliziganya obulungi ne Ssaabasajja Kabaka ne weeteeramu ssebo n'ebigambo ebyesiima. Tinsiima nnyo Katikkiro yeebale kutambuza emirimu w'essiri. Gw'oyogere ne Ssaabasajja Kabaka kati ennaku zino oleme kumulikoodinga. Era nakkubira kasimu ne muwuliziganya omulikoodingirawo akatambi ako ne kazannyibwa ku CBS, ku BBS ne mukawa ne babulooga babakkiririzaamu babutambuze. Kubanga olina ekifaananyi kyogezaako okusiiga oba kyogezaako okulaga ensi ti omusajja tangobanga. Omusajja tokyalinnya mu kimo. Omusajja mpuliriramu emirembe. Naye ng'ekituufu takyakuwuliriramu mirembe. Bw'ate singa abadde akuwuliriramu emirembe newankubadde yagenda kuwummula naye yagenda okuwummula nga n'ennamba 2 tasobola mu motookako wagenze kuwummulira. N'ennamba 2 kyali kimu ku bizibu bye nga nakyo kimu ku bye yagenda okuwummula. Abaayi n'ennamba 2 kyali kimu ku bizibu bya Ssaabasajja Kabaka nga bye yagenda okuwummula. Kubanga yagenda kuwummula bizibu oba kubeera mu weather nga buli kyatunulako kisanyusa musanyusa. Namba 2 kyali kizibu. N'ennamba 2 amwenyinyimbisa emmeme. Lwaki tamusisinkanako namba 2 we? Kakati namba 2 ali mu kugamba nti ayogeddeko naye era n'abatumira nnyo. Tatusaasiddeeko owaye ssebo w'ekitiibwa ennyo. Ssaabasajja Kabaka tatusaasiddeeko ku njegeya gw'ekitenzi mu Buganda okumpi n'embirize mayiro nga 10 oba 7 kale tubale 10 okutuuka ku mbirize Banda ne Mmengo tabasaasiddeeko abantu baba Buganda abafiiridde mu njegeyo n'abafiiriddwa ebyabwe n'abafunye ebyekango. Ssaabasajja Kabaka tabasaasiddeeko. Okwo tukuyita kwegumya, tukuyita kwematiza n'okwagala okukakasa ensi bw'okyali in control kubanga watugamba nti wajja omazeeko nga kakonge ka ku kkubo. Naye akakonge k'oku kkubo tekeeyogerera. Amaanyi ameemanyi ge geeyogerera. Waliwo ggwe okugamba nti nzitowa bwekiti naye nga tetunnaleeta minzaani kukuteerawo. Ffe tukupime kubanga ate ebijanjaalo tebyepima. Ffe aba minzaani ffe tulina okubipima. Ndi kakonge ka ku kkubo najja mmazeeko nze mwana wa Kabaka omukulu nze musigire wa Kabaka n'ebirala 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 n'ebirala. Wonna oyagala kkakasa nti Ssaabasajja Kabaka akyakuwuliriramu emirembe. Oyagala kkakasa nti gwe akyali Katikkiro omutuufu n'ebikoogerwako si bituufu.
n'otuuka ne ku mbeera epanga akatambi mu kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka nga weesiima bw'osiima nnyo Katikkiro yeebala okutambuza emirimu w'essiri kati omuntu atuuka ku mbeera ekwata akatambi akataliyo yeesiime ng'ayogeza Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka tayinza mmuwaka kolo ne bakatazannya ku BBS kyomutanda atumiddeko eri Obuganda kubanga eyo eba communication eri Obuganda nti ayagadde kuwulizaako Baganda nti gye ndi bannange ndi mulamu kubanga n'obutambi bwe bwafuluma mwayita aba BBS abakozi ku CBS ne magendo zajja nga bonna bali awo basagambiza akubire Kasimu nga waliwo okuwanyisiganya okw'ebigambo nti owaaye ggwe Mayiga nti wangi mukama wange oli otya Obuganda buli butya nga ggwe Kamalabyonna erimu gitambula bulungi mukama wange ndabira Abaganda bonna bagambe gye ndi mu lubiri lwange olw'enkoni era mbatumidde nnyo Mayiga waali likoodize we watuuka ggwe waali mu likoodinze ku ggwe gwe tumanyi waali mu likoodinze olaba otuuka okuyimirira mu maaso g'Omukama Katonda era oyagala okulagirawo essajja n'eryanyi nga bw'oli akakonko ku kkubo oyagala kakasa nsi Kabaka bw'akyakuwulira Ssaabasajja Kabaka bimukyawuliziganya obulungi era taggobanga kikyotakoze okulaga ensi nti Ssaabasajja Kabaka taggobanga kati akatambi akalimu amaloboozi g'ababiri mmwe n'otakalikodinga we watuuka oyinza obutakalikodinga akiri mingi ng'oli akiri mingi ggwe kati wafuuka mu mafiya wafuuka mugezi naawe weekasanga weekyazanga omugezi weekyazanga akiri mingi Ssaabasajja Kabaka abatumidde ku njege eno eyagwa Buganda abantu abasoba mu 100 nga baafa beene n'atabasaasirako Ssaabasajja owange oyo atutumidde si wange owange mulala nnyo oyo atutumidde oyo wo mwoyo oyo gojja ogamba abantu gw'oyagala okumatiza ensi nti akyakuwuliriramu emirembe era taggobanga naye owange takyayinza kukukubira Mayiga nze Kabaka owange takyayinza kukukubira simu akutya kwate singa abadde akyasobola okukubira essimu singa tonnamusisinkanako okuva lweyadda mwali badde mulinnya mu kimu akuwuliriramu emirembe kubanga essaawa eno n'embeera gy'alimu yagenda kuwummula nakuwuliraana byawuliriramu mirembe kitegeeza byatawuliramu mirembe byeyaleka eno era kyova olaba Neeri tabikkiriza kusalayo nti bigende bimulambuleko ne Pookino eyatulaalika nti ŋŋenda kubagoba Buganda mubaboole ku kyalo fe mu Buganda tetubeera na bantu ba mpisa ezo ne balaba Namunswa mukamwa ne bamanyiira Namunswa olwo n'agamba ate abatakkiriza obulamu bwa Namunswa naye talinnyangayo tamusisinkanangako naye yasooka okukola akatambi nga si mulala omuteeketeeke Mathias Mpuuga ayi Ssaabasajja Kabaka tukulisaayo nnyo gy'obadde ojjanjabirwa abatamanya ŋŋamba otabadde naye nganze gwafuula omwami wo ku myaka emito weemukungwe ng'ate amanyi tekitegeeza okusisinkana Ssaabasajja naddala mu mbeera eno talinnyangayo tamusisinkanangako bwanika tabasisinkanangako naye munnange sitaakubiddeko ku mukulu ow'ekitiibwa n'atutumira nnyo wadde tatusaasidde nnyo oyo si waffe oyo wa Mayiga ow'omu mwoyo